beeruzaaluza bagenda ne bagamba bali omupiira abasamize ne bambala ebintuntu ne basiraanya busiraanya. Ayi Mukama tusonyiwe wetugenze ne tweruzaaluza kubanga bukyanga muloga mu Uganda kwezi wabula abalogo tuwangudde ki mutukubya mukuba nsaba abalogo mubiveemu Katonda atukwatireku Katonda wa Isaaka Yakobo ne Ibulayimu tukweyanziza kubanga Bayibuli egamba nti bwe mulibeera babiri oba basatu ne musabira ekintu Mukama alikikola era mu ssaala y'emu nkwebaza nti bazze nga neebaza 20 years ku Serena Mukama nataddewo olunaku olwokubiri nga 9 Serena nga 8 yajjudde nataddewo olunaku olwokubiri nga 9 obuyingira emitwalo 10 Saturday nga 9 oli naakula esimu nagamba weepaaka ogenda okuswala ayi Mukama nsaba ne Saturday nayo nga 9 ku Serena naye ejjudde ne ku Sunday wano ku Worship House okuyingira emitwalo 25 ennaku zino 3 zituwe nsabidde wamu nga nsabira Uganda Cranes ayi Mukama sinze wabula gwe ffe tusiga esaala lwazimeze all we ask for is victory tuleme okukaddiwa nga tulabye Uganda Cranes ng'esitula ku bikopo eby'amaanyi in Jesus name we pray. Eyanza pastor eyanza Kama bampera omukisa gwona abo osiimye pastor. Pastor Baby twatandika naye kyaki naye tamanyi mupiira benyo ogagala kweza okulaba mupulimi wagira ki Pastor zo tickets ziri online za Worship Church tujja kusobola bantu gwe tuziweereza zigenda kuyisa amasimu tweyanza nnyo bamembers Mukama abawa omukisa mwenna. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo osubscribinge olikinge ateera osharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga woba okoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaza okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso.